Abakugu mu byobulimi mu disitulikiti y'e Mukono babangudde abalimi abeegattira mu Nabukalu SACCO mu mwoleso ogutegekeddwa ku Good Hope Garden e Mayangayanga mu ggombolola y'e Nama mu disitulikiti y'e Mukono. Omwoleso gutumiddwa Members Day Agricultural Trade nga Festo Kawe ssentebe wa SACCO eno asabye abalimi okwettanira enkola ya PDM n'endala ezaletebwa gavumenti okusobola okujja abantu mu bwavu. Mwongere okulima kuba okulima tekusala. Mwongere okulima kubanga abantu bagenda kulekayo kulya. Mwenyigire mu parish modo musobole okufuna sente, muzongere mbye mulima musobole okufuna ze musobole okutereka. Abeetabye mu mwoleso era basomeseddwa engeri gye bayinza okwekebejja ettaka lyabwe nga bino bibasomeseddwa Nyanja Paulo omukugu mu byobulimi. Tetujja sampo yonna wansi waasi kwa muti. Ensonga nti omuti gusuula ebikoola ne wabaawo obugimu obujja okubuzaabuza. Sara Kasirye addukanya SACCO eno ayogedde engeri ekibiina kino gye kizze kisitulamu abeegasse nga bangi bakyusizza obulamu bwabwe. Naye we twogerera bali mu mmemba 1409. Twebaza Katonda nti ekoze eyambye disitulikiti yonna ey'e Mukono. Asabye gavumenti okwongera amaanyi mu nkola ezigendereddwamu okujja abantu mu bwavu. Tukyayagala gavumenti eyongera tukwatirako mu byonna okusobola okutumbula omutindo ate tufune obutale. Tujiyita farming as a business. Abayizi abeetabye mu mwoleso bategeeza nga bwe gugenda okubayamba ku kalishulamu empya. Tebatubuuza theory wabula batubuuza practical ebintu ebiyambako omulimi. Sempango Jackson omulimi wa kokoa alagende gavumenti ku ddagala ery'ekirime kino. Bizibu twafunayo obulwadde. Obulwadde bumukuba ne mujjako ebinankani ate eddagala tirirabika bulungi erya kooko. Omwoleso guno gukomekerezebwa nkya. Bo bannalotale ba Muyenga Breeze nga bakulembeddwa mu district governor wa Uganda ne Tanzania badduukiridde abantu ku kyalo Bugaju mu district ey'ekyotera nga bategese n'olusisiro lw'ebyobulamu ku ssomero lya St Francis Bugaju nga balina abasawo okuva mu ddwaliro e Masaka ne bawa abantu obujjanjabi obw'obwereere. Zene family planning wano tuyina general conditions zetukolako. Essomero balizimbidde kabuyonjo n'okuddaabiriza ebizimbe nga batadde n'ebikozesebwa mu ddwaliro erya Kalumba Health Center 3 omubadde ebitanda abakyala gwe bazaalira n'ebyo bawumulirako. I would like to officially hand over this delivery bed. Abantu mu kitundu kino basiimye bannalotale olw'obujjanjabi bwe bawawadde. Okusookera njagala okwebaza abalotale Club of Muyenga lekera bwe yeekalisizo ira bulungi nnyo nga nfunye obujjanjabi. Buno mukisa. District Governor Francis Semwanga asiimye bannalotale olw'enteekateeka eno ey'okusembereza abantu obujjanjabi ne yeebaza n'omwana enzaalwa ku kyalo kino Paul Kigonya akulira lotale y'e Muyenga olw'okujjukira gy'ava. Abazadde b'e Bugaju bakubira omulanga bateeka amaanyi mangi mu byenjigiriza kubanga okusoma kisumuluzo mu bulamu bw'omuntu. Yekigonya ategeezezza ng'abantu bwe beetaaga obuweereza obulungi naddala mu byobulamu n'ebyenjigiriza. Ensoma yemu ku bye twetaaga okuzza eri abantu okulaba nti obulamu bwabwe bukyuka. Maria Nantombwe ne Abdu Muwonge bakusakidde eggulire lino.